Nabadde ndi awo ne ndaba Love Mercy ng'abonaabona n'omukwano. Ng'abigula nga Gwe tombuuza kyali, nze nalabye Love Mercy ne ŋŋamba, ah. Ebya Nyashi gwe tobire. Ah, lino si bbina. Ekisinga obukulu Nina kiri eki ebbina. we tulaga tuba tulabawo, teri kisinga ekyo. Munaatuwayo ka collabo nga ffe ba social media inlaws, nga mwe abaagalana bwe muli ababiri ne mutuwayo ka Eh, collabo? Ya, tukiteekateeka. By the way, oluyimba Baby wama teruna mu studio. Lukola lujja. Mugenda yimbako? Kasita ajja nazikererire wagobye. Ah, enzike nga ndyagaza ki naawe kiri. Naye ne Mukunja afunye omukyalo omupya, bamuyita King Shiba, era bali contented mu bufumbo Kuva bwabwe. dda, kuva dda gwayina adda mu mawulu nga mbwa. Nagenda okwagalana ne Mukunja nga nyina baby wange, nga saagala muwaliri ejjiini. Nga Nosooka weeyambulula? Yes. Kuli kwali kwetega. Ono gwoyagala, ssebo, yalina ekintu ekimukozesa? Ekyo akimanyi bulungi nnyo omwami Ebyo wange. byonyumya tebirina makulu. Yes. Buli kyonyumya nkimanyi. Osobola omuyimbirayo akayimba konna aneeno twadiba biki Nga tugendera? lwaki muyimbira waddiba? Nze nnyimba ebyo ebidongodongo. Namwe waliwo omuntu ayimba ennyimba n'ogamba oba onayimbira nkoko oba mbaata zeewaabwe. Kati twaddiba biyimba kikaki? Ate ffe tetwadiba. Bwonsula wesula, bwonsula wesula, Sabula. bwonsula wesula, sina tabu, tugume hamwe, bitiwe bitiwe, Eh, eh. bitiwe bitiwe, Eh. bitiwe bitiwe, bwonsula wesula. Export TV to the world. Abalungi, oli ku Export TV, TV ya ku mutimbagano, YouTube, Facebook, Twitter, TikTok, Instagram, wonna twakubawo. Amanya omwana Soda Abe yakutte kamera. Followinga, subscribinga, byonna obikole. Abasalamu furniture, kansoke mbayisewo speed speed, tubajjewo tugende mu byaffe. Basangibwa mu kibuga Banda Kireka, bali opposite Nabisunsa Girls. Baneeno balina ebya furniture, ntebe, bitanda, biki, buli ekikwatagana ku furniture wekwata Abasalamu Furniture. Enamba yaabwe eri awo wansi, tugenda kuba ogikubako basobole okutuusa. Bwebagamba nti nvudde ku Export TV, bagenda kuwa discount ya 30, ate balina free delivery okuleeta ebintu byo wonna wooli. Olunaku lwaleero tubadde ku video shoot y'omukulu omwana Water, nga oluyimba baluyita Ekimuli, yalukoledde mu Gain Records ewa Vasi Pro. Ah, omwandisi mpozi yani? Kansoke ngendeko emmanju. Love Mercy, wama Hawaii? Muguja wayo. Omanyi lwaki nseka? What can I kuseka lingi? Era onyongedde. Love Mercy, Wangi. tugambe nti oli mukwano oba ki? Automatically officials. Ndowooza tukozese Oluganda, kuba Oluzungu neno nange sirutegeera, ontwala nnyo speed. Eh, okay. Wagudde mu mukwano? Nagugwamu dda, kati ndi naaza munaazi. Lino lyevvubuka etto lye wafunye ennaku zino? Toliraba bwe linyirira? Oba walironzeewa? Mwe babalondawa? Mwe babalondawa? Ama baby, nakulondawa? Nayo gye tubasanga. Webale nnyo. Eh, gyatera okukusanga. Eh. Eh, gwomusanga nga wa bulijjo. Mpazi wamala okweyambulula? Eh, ebbayiza ekitega nakitwala Mukunja, kiraka kiri eyo ne Mukunja. Kati oli kiriya? Ndikiriya n'omwana w'abendi. Sebo, gyewale. Kale munaye, naye gyebaleko. Amannya gosi? Nze omwana Woota. Eh, ki? Wabba erinnya lyange, nze omwana Soda. Anti era nagerwa nga amazzi gabeera buli wamu. Ala ebivubuka biri byotyo byona byagala nnyo amazzi bwe bigenda embala. Konze nze omwana Woota. Mu bakyala bonna bonna abajjudde Uganda enkuyanja, n'olabamu Love Mercy, kiki kyekusikiriza ku Love Mercy? Bw'obeera ggwe. Gwe wasikirizibwa ki ku mukazi wo ku nsi yonna eri wano? Owange alina akabina. Akabina olwawo yakagula wanze, simanyi gye bakagula. Kali kalinakyo. Kalinakyo, nange naguze ke naguzaawo wanjagalira. Ate abakazi abatalina bubina, fe abamanyi ekiwoomu. Ate n'erinnya oliwula Love Mercy, kati oba onoonya mukwano, love kimala. Jama naye sooka olindeko, nga sirabangayo akabina kafumba. Bakateeka ku meeza ne kafumba oba ke kasaavinga emmere? Nina mukwano gwange bamuyita Bazande Pictures, by the way alina cameras nnungi, era yakutte video shoot y'abantu bano bendi nabo. Ye yaŋŋamba ayagala nga ebbina likoma eri lituutidde ng'asobola n'olituulako neyeesuuba. Enjali maama we gye yali alina ebbina nga taata we alyesuubirako. Ate Naye akola ekyo. Omuyimbi omu yatugamba towasa mukazi lwa bbina. Kati kambuuze, agambe talina kabina, naye muziri ensonga z'omu kisenge ali kiraasi, tunnyonnyola ali atya? Gwe kyofa kyoyagala okumanya, tusange ekiro leero. Nedda, ali atya mu nsonga ezo? Nkisagadde obeating around the bush, njagala obeere straight forward. Gwe kasita omanya nti Love Mercy. Omuntu ono ng'abuzaabuza, toli tokumuuka. Manyi namwe bannamawulire mwagala nnyo ebyonoonese. Kati obuuza ki ekisenge kyaffe? Ebyekisenge butotolwa. Anti kati physical. Kati gwe mukazi we akuumuuka mu kisenge. Akuumuuka. Kati nange nkuumuuka, si bwe kiri? N'okusingawo. Love yammwe eno egenda kukomawa? Kambuze nga atabiriiko, egenda kukomawa? Ah, tuteekateekako okugenda Dubaaya, emale esenguke egende mu America, egende Saudi. Yo tegenda kusalayo. Lwaki tegenda genda Saudi? Ah, Saudi nabo batemu, batugumbuzi, bayinza n'omutugumbula, bayinza n'omugyamu ensigo, kubanga alabika bulungi, ensigo z'endamu. Taata. Sebo. Ensigo ekola. Ayi, kasita ayogera ate oyagala ki ekirala? Omusajja walaka bamuloze, buli kyoyogera tawakanya, agamba bugambi kasayogera. Gwowuwe yakuloga. Nze ntegeera. Kati naye ategeera. Taata, otegeera. Soda, nvaako. Yakuyimbidde n'akayimba. Aka love. Mu bantu abayimba, ono omwana ayimba, Mukunja talina byayimba, muganda wange yesabire. Taata, wayimbidde omukyala akayimba, osobola okatuwaamu akapera? Namugambye, Love Mercy, oli kimuli kyange, mpotoka, fukirira nfuna otuzi, omugalana wange ono, oh, omwagalwa. Wallahi baby, komaawo. Eh, Soda jakabba akayimbira owuwe. Kukabba oba katwalira Mukunja, tamanyi kuyimba. Naye bagamba akivaamu yakiyita ekyato, wano wali otijja ne Mukunja, kati buli kibi kidda wa Mukunja. Nze nali noonya gwe neyambuliramu ejjiini lyange. Katusuubire nti ne bino tebikome, it won't end in tears, eno gye mutandise leero. End in tears. Eh. Ne bwekoma bamuntungako. Ne bwekoma. Waba bakuntunze. Fe abana abasoose okukaaba. Webale nnyo. Abantu Bakaaba. olaba abantu nga bakabye raping, akabidde. Kenzo bwe yalekawo Rema, tebakaba ne Aha. biggwa. Webale nnyo. Sebo. Sebo. Olutu kati nkubamu akafaananyi ng'ogenze wa taatawo ng'omwanjulira mukyalawo. Eh. Mwanjulemu kati nze Yantwalayo taata. dda. Wamwanjulayo otya olwo? Oh, kyetwakola tetwakuyita. Mulina olugambo. Eh, Banamuwulira. n'okulyalya. Muwe akapera. N'okulyanguza. Ekyo tukigaanye. Balina omululu. Ng'otuuka nti taata nkuleetedde. Kati kyoba okola leero, bwoddayo funa mukazi wo omutwale watata, omugaa taata nkuleetedde. Webale nnyo. Bano bakyala. Webinaalema otukubira akasimu. Bano banamawulire bakyala. Eh, wabula. Bakola gwakulya, gwe bayite buyisi nti wano waliwo akalulu. Love Mercy gwofunye ng'abasajja abakyusa nga ngoye. Wewakakyusa bameka? Lwaki onkuba nnyo? Ogutali musango, nange Webale nnyo. nakambala engoye nga 8 Webale olwaleero. nnyo. Webale nnyo. Yes. Wakuzzaako tokirina mbuzibu. Omusajja omu gwe kitaawe yalina omukazi omu. Anze wange alina omukuba. Ye yakebaka kwomu. Aa, mulinde, mulinde, lwanaafa ojja kulaba baganda bo. Taata, nze namugamba bonna bandage. N'abakulaga. Eh, bonna ne Kati baggwayo. waba yabakulaga, kati n'omwami wange talina omu. Alina abakazi bangi. Nze azironga olwaleero ndi naye, nze saagala manyi oba yinayo omulala. I don't know cares. Tanyogoga matu nga Mukunja. Ono omwana ayokya, abugumirira. Lwaki weesiba ku kyokunyogoga? Akaana kano kaleka. Waliwo omusajja owa black nga nnyogoga. Takimanyi oyo, muve. Muve ku bali bamukunja bakwata mu bizigo. Tokubye nnyo. Ah, sikubye nnyo, baby wange Saalongo. Kyenva nkwagala wamma. Amalako nga mwanga Mukunja alina ensigo emu, tamalaako. Kati otegedde, oli yali alina ensigo emu, ono alina ensigo 8, be baana 8 betugesa. Simulabangawo kasogedde entambula eseŋŋendo nabulamu, sirabanga ku muntu wa nsigo 8 zikube ku mmeeza. Ekisinga obukulu kiba eki, kasita mugenda mu nsonga ziri ng'omalako, teri kisinga. Webale nnyo. Ow'ensigo emu asola ow'ensigo Sajja 2. nantuusa embalala, Mukunja yantuusanga wali erwera ne tutasala. Ate yabomose oba yandiyiseewa. Webale nnyo oba yenga nawono. Sebo. Bulijjo oyimba? Eh, okuva edda bino ebintu bikola, kuba natandika okuyimba mu zisipiikidde nga banfuwa paani nenvaako. Kati bakufuye ekijuujulu. Nabadde ndi awo nendaba Love Mercy ng'abonaabona n'omukwano. Ng'abigula nga Gwe tombuuza kyali, nze nalabye Love Mercy neŋŋamba, ah. Ebyanyashi gwe tobire. Lino si bina. Ekisinga obukulu Nina kiri eki, ebina. we tulaga tuba tulabawo, teri kisinga ekyo. Ate munene Eno nobwolibango. kapo enasoboka. Olwaki? Kapo kapo. Eh. Eno kapo enasoboka, sebo wagenza nga Love Mercy ali awo ataaya. Neŋŋamba omukyalo no yeetaaga muyimbira kayimba, teyankoze bye bwe nakayimbye n'agamba, ah, woota nakawulidde, kwe kujja olwaleero ndabeko. Wakakoleddewo akayimba? Akayimba producer bamuyita Vaspro ku Gain Records. Asangibwawo? Asangibwa mu Kawempe awo, Kazaawa. Yakakoze. Oyo Vaspro oyo. Mulungi bambi, bambi. Yabikoze. Omumpi ng'obulamu bw'ensi nako koogere. Alina munne Ize Boy, kato Ize Boy. Eh. Alalala. Ye writer. Aya, oyo wennyini. Mugenda munaatuwayo kakolabo nga ffe ba social media inlaws, nga mwe abaagalana bwe muli ababiri ne mutuwayo kakolabo? Ya, tukiteekateeka. By the way, oluyimba baby wama teruna mu studio. Lukola lujja. Mugenda yimbako? Kasita atajja nazikererere wagobye. Ah, enzike nga ndyagaza ki naawe kiri Naye ne Mukunja afunye omukyalo omupya bamuyita King Shiba, era bali contented mu bufumbo Kuva bwabwe. dda, kuva dda gwayina adda mu mawulu nga mbwa. N'emmere emuwa Agenda nakudda mu biseseme. N'emmere emuwa mmeeta Webale amabbere awo nnyo. baveeko. Ekireza nawe ogenda mukyusa. Kuki? Ffe tosooka tubuuza ebyo. Ky'olina okumanya ekiriwo kati kye kiriwo. Mwakagala na bbanga ki kuba laavu erabika Ffe twagenda ng'enkulu. okwagala, nagenda okwagalana ne Mukunja nga nyina bebe wange nga saagala muwalirya ejjiini. Nga nyina- Nosooka weeyambulula. Yes. Kuli kwali kwetega. Ono gw'oyagala ssebo yalina ekintu ekimukozesa. Ekyo akimanyi bulungi nnyo omwami Ebyo wange. byonyumya tebirina makulu. Yes. Buli kyonyumya nkimanyi. Tobitidde nti kiyinza okudda kuba lubaale tamala gagenda. Okuggyako nga nawe weeyagaliza. Webale nnyo. Naye oba teweeyagaliza ndeka bulesi. Laavu masa muganda sisobola. Naye nange olowooza nze asobola soda. Soda ne bakumpeerako emiliyoni 8 sikulya. Ate nalina nnyo okweyambulirako, nagamba soda sijja mumweyambulirako. Nange kaza nina ddina wange watuwa media world kamutira akatale yalimanya kyalimba. Saba mukama wange oluyimba nga lufulumye video mugikoze. Ah, lwetaaze tugenda lusanga wa era agadde okuwagira music waakola atya? Oluyimba tujja kulusanga ku social media platform zonna, TikTok Omwana Woota, YouTube Omwana Woota, Facebook era byebimu, ku expo gyeruli lujja kubaayo. Dina tour, lugise Dina Tour World. Dua Tour Media. Dina Tour Media lujja kubaayo. Ku mudondo lujja baako awe busy ne TV station zonna ennyingi e Uganda. Mwana mukyalawo. Ono yekka omuwaati omulaba bwamulamu. Omumpaniremu awo tulabe. Sima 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 mpulira ne mulaala eyinza okugenda. Tobanga oli Bano abateesi batuwalana bawoza Baby, baby, twamala sooka ffe olindeko. tubabuulire. Tobabuulira. Bano tebalina laavu, kati baagala kukopa bigambo bye bya laavu bagende babiyimbiremu abakazi baabwe. Ye omuntu amala okulya emizindaalo. Webale nnyo Muganda gye wange. balya. Funa ku mukyala anyirira Mututwale, ng'ono. mututwale mugende mu maaso. Ogwaffe gwa. Sooka ofune omukyala anyirira ng'ono okkakkane soda. Okunyurirako sikulinaako. Eh, by the way, n'obugalo tebwakona soda naawe. Tebulinga bwani? Ah, tebulinga bwa Donasiya. Omulengere ono kati ne Masaka kati newe tugendayo ne tubbira mu Lwera. Eggulu lya ku nsi. No kaonka. Akuyimbiramuko masego omuyimbiramuko. Why not? Nnyo. Osobola omuyimbirayo akayimba konna aneeno twadiba biki tugendera. Nga lwaki muyimbira waddiba nze nnyimba ebyo ebidongodongo. Namwe waliwo omuntu ayimba ennyimba n'ogamba oba onayimbira nkoko oba mbaata zeewaabwe. Kati twaddiba biyimba kika ki? Ate ffe tetwadiba. Bw'onsuula wesuula, bw'onsuula wesuula, Sabula. bw'onsuula wesuula, sirina tabu tugume hamwe, bitiwe bitiwe, Eh, eh. bitiwe bitiwe, Eh. bitiwe bitiwe, bw'onsuula wesuula, tokigeza okunsuula, Sisobola. kubanga ndi kyantika, maama ndi kyana kyembalala, naawe kyamye wona ngolola, era ndi luzi lwa kidiba, Eh, eh. gwosenako ng'owuuta, mulaavu nsinga n'abalala. Tukomaawo. Aha. Laavu y'abadongo mu bufunze, laavu y'abadongo. Laavu eriko. Omanye eriko kati yeeyo. yeeno. Ono agenze kuyimba ono, ono agenze kuyimba. Naye owulidde akayimba? Nkawulidde mukalikodinga. Kati weebale nnyo gwe n'ogamba wonsuula weesuula, bwonsuula Bwakusuula, yesuula. yeesuula. Naye tosobola yayimbira mwana wa muno muli laavu tubeesibeko nesiba ku ndogoyi nesiba ku ki. Naye laavu mase abaana olina bangi, omukulu onaamuzaalirayo okwo kuba ndaba akyali muto. Abaana webale kubanzaalamu, omukazi bamubalira abaana. Ate ekyokubiri abaana si yensonga, abaana betugenda okulya. Webale nnyo. Mbaze- Bayibuli egamba zaala mwale. Eh, Leka tuzaale banatuyamba mu Mugenda maaso. zaalayo nga bameka? Tobuuza ekyo. Tobuuza, mukama yamanyi. Linda kuyita ku baby shower. Kuba gwe wangamba ozaala badongole sebo oli lwedde okulabirira aba bizonto. Bizonto family nali manyi ngenda kuzaala mu kiri kiri ekimawube, naye kati bano Ono si zonto. Yesu families. Akola mulimu ki ono gwafunye? Ani omwami wange? Nga- Omwami tebamunoonyerezaako byakola. Oli mbega. Kasita abeera mu budde bwo. Kasita atuwa kyokulya ne mu budde bwange. Bazebo ne banyabo tuli ku Brand Gardens esangibwa Bwayiise nga onaatera otuuka e Kaleerwe ku kkubo kwennyini we tuli olunaku lwaleero we tukiringidde n'Ebizonto family. Ah, ate bagiyita love family. Love Kino family. kimuli, kino kimuli naawe kiraba. Babizonto bali Sooka eri omwanemu awo Makindye. olumye abalabi, sooka omwanemuko awo. Ate bebi tetuzimba Makindye kuba wabeerayo ebizonto bingi. Ya bebi tetugenda genda Teri Makindye. muntu nga ali Makindye nga Wajja oyagala bebi. Munyonyo hani. Kiwedde. Kiwedde. Bagenda kuteeka Munyonyo mu bagagga gyonna ayambalira ebipale byo bino Tofa ku ekyo, abagagga buli omu aba ku bizinesi. Webale nnyo. Tetujja batufa ku mukwano ng'abagagga bali Yes. ku nnyonyi zaabwe simanya kantanka. Muganda wange sibula abakulaba mugende mwekole bye mwagala ffe tubate. Kale nze omwana woota eh, Taatako ekya bawala. bawalavu mase Otusizaako omukyalo omulungi Teri bwati bbomu. teri bbomu naawe eno neweba bbomu kanjikirize etulike nange nze omwana woota music ajja kubaayo wonna love mase ono mwagala nnyo bane mumunoonye mubeererewo kubanga wattabu Ku Love Mercy ne Liam Promoter ani asinga obulungi? Liam Promoter kyakola addira woota ne Love Mercy n'abasembeza kumu n'abasabira omukisa Ani asinga obulungi tobuzaabuza. Liam Promoter simulinaako buzibu naye kyana kirabe naawe Kiki Eh, ekyo? ai. Teyakona bugalo. Naye Wakireeba teri ansinga bulungi wakireeba ne ku media nze asinga Ku app. ku app Abaana nga balungi. temuli na firuta balungi ki batusingako nnyo Kibanga mulungi. Ah, ndaba ono nawe bwatuleetera ekizezengere kiwemenewo Teroveeko tugende wamma tugende bwebanga otubuuza mu bantu abategeera nawe totuleetera balalu Ah, ah. Kati Love Mercy nga tusiibula nakulya naawe oyimba simanyi oba akayimba wakateeka wa- keko kembadde Nawulira mbakuba ng'okafulumiza wakateeka wakakolera video. gyekali nkola ki nze ndi muyimbi nze nalimba wamu buwi kulaga nti nsobola Olina okukyalenjinga omuyaayi oli gwotegedde Oli atamanyi bw'aba kuyimba. akaagadde akayimbako yakafuna ddi? Ah, talina byagenda kafunamu ngenda promotinga bba wange nze siri muyimbi just nali- Omwana woota. nali mbalagamu nti nsobola yimba Kati tugenda bayita Love Mercy omwana woota. Love Mercy ndi mwana woota kiwedde Love Mercy tusiibule tuve wano ffe tukuleke mugende mwe mu- banange abawagizi bange team Love Mercy mbagala nnyo, we love you so much. Bambi muwagire mwana mulenzi ono, my heart, my sweet kamonde, my kigajji, my mwe mwe mwe, mumuwagire bambi ennyimba ze ayimba bulungi ya tayimbayimbagana agayimba gamwe gemumanyi besibeko simanyi nagenda wawa simanyi taata wange yekyagulanyi simanyi oluguudo lw'enseenene no omwana ono ayina eddoboozi era nkubira omulanga ensi yonna. Ah, King Shiba ne Mukunja muba muli eyo njagala producer wamwe mumutuge tamanyi kubakolera nyimba. Naye wagenda n'okolerako wagenda n'okolerayo. Nanobayo Wagenda n'oddamu natuuka mu studio nenobayo eri naawe studio wulira omwana bwayimba ng'enyonza. Naye nga tetunagenda Eh. director akoze oluyimba lwammwe musajja w'engulu eyo tamanyi Luganda mbadde njagala omukoleyo ka speech ak'oluzungu ng'omwebaza obakwata obulungi. Director. Eh. Eh. Bamuyita Eh, Bazande. Abazande. Oh, thank you so much for the watching the videos. Ate alaba abadde akwata. Ye kyekyo kyekimu sagala ntabule Kintu kivuddeyo webale nnyo kyekyo. Sindikira akitegedde. We love you so much. I support you. Ii, ate gwamuwagira nkugambe kumwebaza. Thank you so much for the recording the videos. Aha, kulaba yakwoli Kwendiwa. sikia simula okwoli. Olina wontadde wenyini obeera. Ah, ah, oluzungu kwoli Tubireke. oluzungu olutadde. Ndutadde. Eno Uganda yaffe tetuli mu bazungu. Ah, bwatyo bwakikoze Expo TV. Musibule ogambye muki? Mu Sudan. Mu Sudan. Wanyaragendyambaragaragermryarmbyarmbyendjerombahadarabjergenechwalnyamarendyerondjar. Abitegedde. Abitegedde ddala. Byebyo. Naye lwaki siva wano kuba ngenda siriwala nange basebo ne banyabo kanerekereze ebi Bizondo family omwana woota naye nga basebo akayimba kafulumye bakayita Kimuli kali ku search engines zonna genda oka downloading video tugikutte olunaku lwaleero nga tuli ku Brains Gardens Verse Pro eyakakoze Liam Promoter agenda kukasaasaanya omuwandiisi bamugambye bamuyita Easy Boy ate akyawandika munoonyeeko awandike kwegamba kulu yonna mbangi mazeeyo ani omulala oli kyali waffe yagenze ow'olubuto Bamuyita MC MC. Somba Byuma. Kwegamba kulu ebadde nnene yonna yonna abe yakutte kamera bane mukama abatukuumire. Expo TV to the world.